Bange ensonga za Kenzo kyagenda maaso n'okubanga zoogeza abantu b'enjawulo ziboogeza ebigambo bino nabiri abantu b'enjawulo abaagaliza Kenzo ebirungi bakyagenda maaso n'okubanga bamulowoozaako n'ab'enjawulo bakyagenda maaso n'okubanga beebuuza Kenzo akoleddwako kinalabo eri abo bamuwagira n'abamwagala ennyo mu music industry eno. Nze wasoma Emmanuel mwebale nnyo kwanga mutugoberera Kenzo Ivory Coast omukimanyi amaze ebbanga alina obuzibu yali agenze okuyimba mu festival mukijjukira abata nabakudda Kampala ne baggalawo ensalo zonna booda nabikira okuddawo etandika Kenzo nabeera ngaali mu mbeera trying moments embeera ez'okubeera nga nzibuzibu si nnyangu tezijja kusoboka bwatyo abadde ng'alajana era bangi bavo ne basaba gavumenti emukkirize waakiri afune private jet yali egenda okusasulibwa mukwano gwe ennyo Didier Drogba naye munnange gavumenti netamuwa permission kugira andingisa wano kubanga ekisaawe ky'entebe ennyonyiwe n'otutuukira Kigali up to now so juzi aba Big Tallinn ne bavaayo ne project oba ne propaganda oba n'omulanga okugamba nti we need Kenzo back nawo guli awo juzi sewayagwogerako currently omu ku bavuddeyo okwegatta ku kintu kino ye mukulu Benon owa Swangs Avenue ono nga yakulira Vinka ne Nwaji saako ne Azawe ono avuddeyo nakola n'agamba nti butuufu awulira nga yandiyagadde ye tali mukulowooza ku kyakwetika Kenzo mukomyawo wabula ayagala kwegatta mu kusondera Kenzo akasente mbu okusinza ku byempulira bagamba nti akasente ennaku zino omukulu talina mbulungi era mbu obulamu gyali bumukaluubiridde mukko n'olwekyo abantu b'enjawulo nga bakulembeddwa mukati omukulu Benon Mugumya owa Swangs Avenue y'omu ku bavuddeyo okumega shuwa nti maybe abako kye balaniko okusondera Kenzo bamuweereza akasente kagira kambesabesa gyali mu Abidjan Ivory Coast okusinza ku Swangs Avenue yagenze n'akola post ku mukutu gwe n'agamba nti Kenzo has been on my mind lately. We can easily downplay his situation on the assumption yamalayo yachikuba. So it should be fine. But what if he is not? What if he needs us? I'm just thinking, how about you, the person reading this, and I contribute to his upkeep while in Ivory Coast? I'm sure it will help a great deal. Simanyi oba netumikiriza naye mpulira chinkakatako. Briefly, yabadde agamba nti abantu abasinga balabye nga Kenzo ekyokubeera n'alaja nga balaba ng'ekyokusaaga olwa status gy'alimu olw'erinnya lyalina n'ebyo byalowooza byakoze n'abasinga bagamba yakikuba yamalayo waakabi obulamu bwe bwakyuka Benon abuuza ekibuuzo nti what if kyetulowooleza Kenzo si kyali obudde buno what if embeera gy'alimu mbi nnyo what if Kenzo atwetaaga nnyo okumubeererawo nga bannayuganda Benon kyavaaga manti mutuufu alaba ng'essaawa zino yandibadde abako kyakolawo ekyenjawulo okusobola okuba ng'ayambako ku kubeerawo kwa Kenzo. N'agamba nti mutuufu yandiyagadde aliko kubaako akasente kasonda ak'enjawulo abakatuuseeze eri Kenzo. So abadde amwegattako mumwegatteko. Naye ye projekiti agitandise okusobola okuba nga basondera eri Kenzo akasente akatintini akanaamubeereramu. Seekajja kuba kangi nnyo naye kebanaabasobodde omufunira bajja kukamufunira. Nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.